Yes, alright, tugenda maaso. Light Films, nate nga bulijjo tutandika butandisi, twolekedde patro era nga sagala ekendi osuba. Nate nga bulijjo nagambye eminze nkwereza, twagala tube nga tumanya firimu yaffe ludda gye biggwera. Kyetwakomye okulaba nti baleese amadindi ku kizinga. Kati jjukira tukoba okulaba waliwo asudiyiza banne bali abawala, olabako bulabi noggwe ennyalwe gwe kiki tomanyi wakuyita kalabe muzibe omuzibe, naye olugwe olayika otusala nsawo oba oli mbega. Leka nammwe temutandika kunziza mu bintu ebyo. Munyumya by'abakazi buli kaseera, temulina kyemunyumyako kirala. Wazza kuyitawo bakusunga engeri gy'oli muzibe, tosobola kulaba birungi biri mu nsi. Genda mulabe obulungi bw'abakazi, obakonga lusu, obulungi abukonga lusu. Mwana, ekituufu osudiya, naye lumu mwana olumu olitukubya embi. Gwe kyetugenda okukola, gwe tegeka akasente tugende muki mu bbaala, bakolera mu bbaala. Kati wali erinze embeera nga abaleese, nemubeera nga bakyali bange, wenvimba ne mufagavimba, okitegeera? Kati ekintu wenkisookamu nenkita, ako si ke bayita akajegere. Abavubuka b'ennaku zino era n'abaana ab'obuwala basaana okuwa ebimuli byabwe, kuba banne baaguba baaguma emmawe. Omuwala oyinza omusanga ng'okwetika abaana b'obulenzi basatu omulundi gumu, oba bakiyita fosaamu ferisaamu, kiri ize. Omusoga akoba nti ekitawaawo kikuwa engaba. Abalenzi baabano bateesa, baagala genda kutta muntu, naye munaye kiri kyoyagala okuzanyirako munange gwe. Bali wano bateesa, batandise batya booking emmeeza ku luutya, weetegekere kino kiri. Tugenda maaso ne firimu, njagala olabe. Saawa yagenda ssebo muswaga n'agamba wali tugenda nga nze biroodi, mwe mugenze nga abamperekedde. Wulira, tokola ensobi mumperekera, tokyusa ebigambo nongiwa amayinja. Jjukira eri nze nkisookamu, ayagala akisookemu, mbu amala okivaamu n'akikuta, mbu ne bano bakikole kiba kyesoge. Abaana b'obulenzi, waliwo ekintu kino ekyomukwano nga woyinza okukirowoolereza ndi kuyiwa ndusu, oli ayiwa endusu n'ozikomba perebuki ekyatandika. Kamya Habert ku screen, era tugenda kusinkana Kasozi Ruth. Nagambye nate jemiza okwereza tosooma namuwala Mpeera Ruth nga naye akomye mu sinema eno ey'omulembe. So nga batugamba nti firimu gye tutandise emanyikiddwa nga Kyotali, ekitundu ekyokubiri. Kati munnange, anti abaana ab'obulenzi basola abo, abaana ab'obuwala bafunye omulimu n'ababbi baba babbi, ate bwe bisiba enviiri ne zibyoka binyumi. Laba kiro ekitambuza amaaso, oba kyafaanana jjajja waakyo omukazi oba nnyina eyakirera. Biri wano biri mu mboozi. Bano tebamanyi nti balina abawala, abawala kitundu, naye nga entabwe yebeetoolodde, ate balina amaddu ku bakyala abo boolaba. Laba tata naamu bwakomawo nga bukyali. Ono naye ekyamuleeta okukola mu bbaala, yalina omusajja ali eri agenda maaso. Omusajja yali bize, amukwasiza akakumbi, ono n'amuwa omusiri akabale nga bw'ayagala. Taata naamu, taata namuddu nadda banenze kyekyantamya ebintu byeki. Ngakuwayo kati. Bannange, kati omusajja nendeka naawe. Kati bannange, kati okukankabula kwali kwa bwerere. Nze aneenako abasajja abantuyanirako ku firi bali wano, oba ki kyeyassa mu kifuba ekiringa ebbeere, naye nga si bbeere, mitaana migozo bano gyennyini. Tata naamu gwe yagendanga. Anti era taata naamu yayinanga ogenda okukola taata namuddu, nze nensigala. O bambi bamusaasira, laba asaasira awewete, owaye tusaasira ono, laba oli bana ebikwasa ennaku. Leka mpeweetemu ono, kampeweetemu ono. Bannaye bawala, bannaye tuli ogenda okweregereza bannange. Nze ntya entalo. Omusajja. Ono agaatayagala abasajja balwana, nti omusajja lumu yamukuba n'akojowa mu ngoye, atya entalo. Mukazi wattu ali wano Nabukalu, Nabukalu atya entalo. Buli wamu mugumu, mukaluba omubiri, mukaluba face. Kwegamba omulengerera ddala nga Nabukalu yakala nnyo. Nabukalu baniyo bakakyakanyingidde kali eno mugongo ono bamugamba mugongo owaayo obadde ki gundi naye bannange nendooka naye kamuyingidde tugenda nawe owewetoli olengera ogenda okwetegereza ebikompola bikwokinze ebikompola biriyinje ebikompola byayingire oli kakyakamubadde obubi ono ogenda okwetegereza baneekantambula muneemukanzijeeko temutunula butunuzi kumbe ono ayimiridde masajja anti Kibuye w'abakyala ayimiridde masajja. Kakati muleka mukebera akamuli obubi ate akebera mubeere omuyaya akebera mubeere akutte mubeere obadde ki neka akantu kamuluma ate kamulumira mu bbeere kamu agambye kali wano mu kifo kyo gwe laba liri ebirevu baabimwa lwakuba nalina akatto k'abasajja anyumirwa ojja kuleeta obuzibu ojja kuleeta obuzibu obambi soleka kuyingidde kati ko owulira kavuddeyo omulenzi ono ajja kuleeta ebizibu. Efirimu egenda maaso njagala weetegereze munnange nga bujja bukya baafunye omulimu weetegereze sineema kati waliwo ajja okukonkona ku mudaala ogw'ennyaanya yeetaaga kanyaanya kazitunda ng'avaayo. Kati kumpi maama Kivuumi baba n'amannya ku nnyanja okwo maama Kivuumi kati bano batundawo simanyi n'enkoko ensiike naye n'enkoko tebagisiika nnyo kuba enkoko bw'ogisiika nejja n'otagiriira bw'ate yeeveera kati eba esala ssente bagisiiga ekinzaali gwe nolaba nga emyuse golowooza emyuse kalayi kumbe emyuse bunzaali. Kaakati nno ekigenda mu maaso maama Kivuumi alina amawulire galeese maama Kivuumi omusajja bannange tekyategeera musajja wange anti baleese abakazi abalala ku kyalo abantu mu bizinga eyo bali mu buzibu buli abakazi abava eno ku lukalu ne bayingira ekizinga abasajja bassemaka amatu bagawanika bati babanga bisowaani bikwata sigino munnange tetukyakwasamu omusajja yali ayingira ssaawa 2 anti amaato gagolomola buwungeera buli lunaku omusajja yali tavuba mukene atandise okuvuba musimanyi bateega empuuta mbu simanyi empuuta zirya ku mwezi kati bagenda ekiro okuvuba empuuta kumbe abatavuba mpuuta aba agenze wa n'abakyala kati abantu bangi batandise okukyawa n'abakyala era y'ensonga lwaki baali baagala omukuula mu ntebe kubanga oli talina musango gwatereeza bakirimino baalabirira era bakirimino bagenda maaso n'okusembeza omuntu akola obubi ono mu bbaawe takyamulaba oba nnaku 3 mbu yagenda kuvuba mpuuta luli newera baali batega mukene nga dda ku 8 naye kati asulayo naye bannange abasajja bazibu omulaba nga yenna akomawo nga tannasulako watali bugumu omusajja yasuze mu mpewo oba omulaba yii oba omulaba naye bano batulimba tebasuze mu mpewo basajja balabika basula babuguma tugenda bakolera ki tugenda bakolera ki katukwate kubuni tujja tudda erudda jjukira bagamba ennaku zino obukukulu butuula nnyo nga bonna bagenda maaso obukukulu bwe bakola bwakulabika ne banoonya butya nnakyalo ono bwe bayinza okumuweefuulira bamugyemu obwesige kati ng'amugamba nti okimanyi nti nze ndi muganda wo Makwebugo ojja leeta obuzibu ebigambo byogera mpulira nga byakalebwerebwe bulala okufuuka muganda nga ensi kibi n'ensonga gy'olese munange mpulira kale erimu eggumba n'erifumita Makwebuga alina pulaani gy'azze nayo Makwebuga ebiseera ebisinga waliwo abantu abagenda maaso n'okupikamu bannaabwe ne bagandya kino okisobola omukazi oli amaze ebbanga ddene abafutubaddeko kuba ssentebe n'abakyala tayagala kuvaawo nagamba munange ojja kumpika wano abantu mupika abantu juzi wano mwapika omusajja mupiseepise essaawa esembe bagamba tukoze tutya mu musajja ne mulekera ekintu ate ng'omuntu yenna w'omupika n'omugamba neetukulembere mu kino bw'omulekerera yekka kibooko ne zitandika okamba n'odduka oba oli obanga amusaddaase kino tuli naawe. Abantu b'oku kyalo kyonna baagee tufune omuntu omwesimbu, ne mbaga nti nze gwe gwe ŋŋenda okulaba, era ne baba nga muggwe mwe beerina essuubi lyabwe, kubanga omukazi oyo atufuukira ekirala. Bw'omugamba obufuzi bwe nga bw'atufuga obubi, ayagala kutemula butemuzi. Ojja kunzisa mwana wange, wandireseeyo nenzira mu by'obusuubuzi bye mbaddemu nensigala omwo. Nanti osuubuza abantu bangi nnyo bakumanyi, ate nga toli musajja mubi. Wulira kati ng'amugamba waliwo n'ensonga ey'amatutu yaleese abawala, ate ennaku zino abasajja gye bakuŋŋaanira. Kati mbadde njagala abawala bali tubawujjeyo, abawala tubakuba amanda, bakkiriza okuba nti bali batwagala. Akamu nkakuwa nti bunyirira bubiri bwazze bubiri, akamu nkakuwa kalala nkeddize, then abawala abo nabo tube nga tubateekamu ekigambo kyaffe okukyusa abalala, then abantu balyoke bakuyire akalulu. Nsaba bakuwe kalulu, njagala bakakuyire, njagala okanaabe nga mazzi ga mugga. Ekyo oli nzijukira ng'oli mu yafeesi, nze munno Makwebuga aleese pulaani, baagala kuteeka n'abakyala awazibu, ajja kuwulirawo, wabula baagala kumuteeka awazibu. Efirimu egenda maaso, ekibuuzo kiri nti biggwerawa? Kaakati ssebo oluvannyuma nga n'abakyala tayita omwami ono, waliwo olugambo lwatambudde, baabalabye nga mulina we mutudde, naye ng'ebigo bye mukakasa. Ssebo oyagala kuneefuulira gwe omuntu gwe mbadde ndowoozaako okuwa obwa ssentebe. Omanyi omukazi ono mugezi, kasita ojja n'akumanya nti ye gwamuyimiriddemu, abaako kyakuwaawaayo awo naga kati gobeera vice chairman, kati wabukuwa n'obugaana, oba ayinza okutandika naga kakati nze ngenda kukuwa oba vice chairman oba nkuwa obwa secretary, ndabe wenkusanga tugabana ffenna enkulaakulana, tube nga tuba nga tukulaakulana okw'emuggundu. Abakulembeze be bagamba abantu be bakulembera nti twagala kuleeta nkyukakyuka ey'omuggundu n'enkulaakulana. Enkulaakulana teba yammwe, eba yaabwe, kuba akuwadde obwami aba akuwadde kulya. Kati temusuubira kuleeta nkulaakulana mu nju ngeri ya ssekinnoomu, bali baba bagenda kwekuza, ate tayagala mumanyiira. Noonya awalala gy'otagalira, nze nja kuttira bwereere. Ono omusajja Makwebuga yandeetedde obuzibu omuwala, naye omukazi wuuno ayogera ng'omususa, omukazi nga mukaawu ng'omususa. Onaagala kunzisa, ndese emirimu gyange, kanve mu kalulu, kanve mu kalulu. Amaanyi nabadde nga funye, naye ono omukazi akayuuse. Kati munnange nkunyumiza ki? Ebirenzi bitandise, ebiwala bitandise okutambula. Munange ono muganda wange, anti nga bwomanyi bano abawala ab'amabaala, buli omu aba muganda we. Bano ekyana nga kyakula omubiri, kumbe ekivubuka ekyali kyanywa amata ate kirina entuno, okiraba ekyana kino bannange obubbi obukijjudde, kyova olaba kyali kyafumbirwa. Kasita olengera ebyana ebyobulenzi ebifumbirwa mu bakazi abakadde, manyirawo kyatulamu omwoyo gwa gwo. Bannange omukazi batugambye, bannange omukazi, bannange maama Mafumbi yaŋŋambye nti omusajja wuno agaba ssente ng'azigabira bamalaaya. Kaakati oli malaaya mugezi amanye emisinde, olwamuwa ebizike bimulume n'adduka. Oli eno ogaba ssente, ssebo waŋŋambye ogenze kuvuba mpuuta, empuuta ozivubira wano ku lusebenju eri nondeka ewaka nembonaabona, onkwatira bwerere nze balo tonkwatanga mubbi, abantu bajja tulaba bakuŋŋaana, oyagala kuswaza bbaawo, oyagala amaka gabe. Lwaki gwe mukazi gwe otulemesa naawe? Ffe kati ye we mutuyita bamalaya, tetuba bantu. Malaya ye si mukazi, njagala ombulire malaya wa kyalina kyo. Bannange ne malaya naye alina okulwanira akadaala ke. Bannange omukazi omufumbo, lwaki oyingirira akadaala ka muno? Please do not toyingirira kadaala ka muno. Lwaki ogezaako akadaala ka muno? Don't try it. Mbadde ŋŋenza okubala ne bambala bonna babbi, okumanya bano babbi bakumpanya gye babbye nabo bennyini ne beekumpanya. Kati ono amugabadde banaatera otuwa n'enziruka ng'omuli omukazi azze ate nti ebikonde nagamba kumbe olwedda ayina amazika abiri gamize, tasobola kubuulira munne embeera, ate nga bagamba omulimu baguyingira kukolera wamu, bwe baba bafunye bagabanire wamu. Kati ono ayongera kugga kyokka naye sente nagge tuzanyira mu sente, oli mukuzanyira mu sente. Wekimanyi tulina okuba tusubula obuviiri, malaya buli wiiki aba alina okufuna enviiri ku mutwe. Tulina okugula lip balm, tulina okugula facial treatment, tulina okugula buli kimu. Kati facial treatment n'obulala obwambala abiriko nnyo, naye yeerabira abisa atya amagumba, kuba nago geereze bulala mu kifuba. Ono ali mu kutya, tamanyi kiddako. Bamuyita Perebuki. Firimu egenda maaso. Nagambye nga bulijjo emize nkuweereza ano, tewali muzannyo, omuzannyo tewali. Ekyabaleese sente, tebabuulirirwa kubba. Munange, njago ekintu naawe kiraba ekikulu nti ebikonde bajja kunjasa face nkabe ng'omusajja. Jjukira bamanyi ndi mukazi. Ha? Efirimu egenda maaso. Tamwagala kubanga azannya. Togeza n'oleeta omuzannyo oba ono kapale kikaguddemu, gwo nagwo musono mulala yitawo. Bulijjo simba. Bambala obugoye bwe bambala, naye bajja okusuula ebyuma. Kati leero naffe katumusookeyo akiteeke wa. Kati lengera ekiri mu bbaala. Waliwo abali mu kuwera enkolokoota nti bulijjo babasookayo, bulijjo babasookayo, Omunene. bulijjo okubasookayo. Ojja kuzannya ggwe. Ojja biraba, ojja biraba. Kati kumba ono ssebo yeefudde intermediator, kayungirizi. Kati nga abeera mu bbaala lo n'atandika okusudiya abasajja abalinamu kasente, abakazi kikulu ekyo gye bali. Ye ng'abeera n'abawala abamwetoloddeko nga balungi, si yaba yeetunda, ye yaba atunda. Oluusi nga ne yasooka mu kwetunda n'abikowa, ne n'atandika otunda banne, oba abo be bayita bakayungirizi, nabo bali awo, nabo ba property masters munange. Tujja tutya kankozese. Kati oli yagambye mbu yakulembera bano ne bagoberera ne baleeta ebyuma, baleese ebyana ebyobuwala. Ate bannanga amataala g'ebbaala gayinza okuguza ekisodde nga tomanyi nti ogula kisodde. Ettaala ekuba muntu ne wala gigoba wanywedde, n'otandika okulaba ng'oli ku malayika. Birina obukodyo, anti nabyo bisajja baabibukolakola dda. Ono bwakwata mu kabebi naye, bannange, tonkwata awava enseko, ojja kundeeta. Kakati nze mbadde ŋŋamba ekiro. Ah, nereka ggwe ekiro. Eh, eh, ndaba nno anti naakakulaba nkyakusitaadinga, oyagala kummulisa mpaka wa mu biwoowoolo munsitaadinga ompita bitabo. Nedda, baneekuuma engalo zaawo nga bweŋŋamba ebigambo mbiwulira. Bamalaya baba n'obubadde. Kati oyo omwana. Kati wuli omuyayi. Essalongo. Asalongo, nkuwulira. Teeka ku simu. Ekyo tokirwako nnyo, saa kubeera ku simu, onkubidde ndi busy. Ezo 3 miliyoni ezinzija wentudde, ezo sente muziteeke awo. No lwawulira sente n'asembera maginenti sente. Bannange, ebbugumu terikuluma, kumba awulidde sente gayayi. Bannange nno, n'engalo z'omusajja okuweeweeta, owulira nga aweeweetebwa oba kiki? Banna, ekikulu enjala endi bubi. Omanyi nze kale ebigambo omuntu abiŋŋamba nempulira, naye nga nafunye ekyokulya sinnalya. Ate nze saagala butogo buno obwogumu akasanvu, njagala nnyo ebikoko biri ebyesatu. Omuwuliro omubbi. Bannange, mukazi gwe weetaaga kukuta nabaki otandike okuwulira ebigambo byenkugamba osengejje. Wita temunani. Enjala ebaluma, bagenda kuula omuvubi ssente. Ana agenda okyusa enkofiira edde mu maaso, kiŋŋamba ng'amagezi gakomyewo nga lwayaba. Ate kino kirina engeri gye kigonda engalo, kyafaanana jjajjaawo omukazi anti yakirera. Kati olukazi mu kyo lungi nnyo, ate oli alina eddoboozi eggonvu. Bannayinza okugamba yaluyiwamu amenvu, eddoboozi alinga lye yasiiga omuzigo. Bano abayaaye boogera. Sente zo bazaagala, naye nina ekitundu kye nninze. Wali otutteko amatooke kugenda ogasaasaanye, nojja osangayo namunwe yeesimbye ati. Sente tulina. Bakusazidde n'okusaza. Omanya giba giwunye, ojja kuba mu bitundu. Okunywa amatata. Kati baleeta ebyokunywa, baweeweeta. Kati kumbe waliwo atandise okuyomba. Totulekanira naawe, ebyokunywa tebirabika. Mulimu abo abadde bazze okunywa, abalala bazze kulaba mupiira. Golo zinywedde akapapula n'ayuza, kati afa ono ow'essimu. Kakati Wulira. poloti eyo musooke mundeko. Wulira. Wulira essimu. Aa, nedda, poloti temugira poloti. Nagaye tonkwata bubi, olwedde ninawo poloti 10 ze naguze ejjo 100 million nyingi, saasobola kufulumya ate kati 40 million. Ee, bano olwawulira ate abavubi baba ne ssente nga tomanyi. Obeera n'omuvubi ng'alina ssente naye nga tomanyi nti azirina. 40 million, 40 million azirina kwa akiba. Tugenda maaso ne firimu. Njagala weetegereze ebyokulya, basaba ebyokulya n'akasente. Amatu gaabwe gawulira nnyo sente, ng'oyagala ebigambo byo byogera babiwulire, leeta sente. Kati wandidde mu olukwe, waŋŋambye ebiwala simanyi. Kati ate ndaba bali abata abaniga babyebasembulala. Kati naye ekintu kino kikola otya? Sagala ate kumba bubi nnyo kunsulirira obwenkanidde. Baleese. Gwe tofaayo, bali ekintu kinkwase, bali naye bali mu mboozi. Musige n'enjeru. Ono bwaweweeta omukazi anaakubba takukkiriza kwetaaya, bwakwatirira amabeere nti alaba ku ssente. Ono aggyeyo sente tazikwata. Ompadde kyebiri kino, tompadde nadde ekyokulya, tekubeereko ekyokunywa. Omukazi agamba enjala emuluma ng'ekyokulya kyebiri, naye nga emba n'emmere ejja kuntuga, tontuze emmere. Omuyaaye yagambye alinamu miliyoni z'essente. Kati bano ate akabbiro kaabwe sente. Kwata ekyokunywa, emmere tekutuga. Oh, thank you. Oh. Bannange, ono omugongo taguwulira nti gwayitako ewa busuulwa. Omugongo gwakulira ku kiddimu oba oguwulira, omugongo guba mugumu ng'emmawe. Oweeweeta oti ng'owulira ng'aweeweeta ejjinja. Oweeweeta kati nga babaga basooke bagende balye. Ekyo kye bayita okukuula. Bazze kuweereza mu bbaala, naye baba tebazze kuweereza mwenge, bajja kutuula muli mu bbaala, abasajja babakwane, then nga bwe banywa bbiya. Kyekyabaleeza. Abawala abasinga bambi mu bbaala mubasanga nga tebasasulwa, era oyo agenda mu bbaala asaba omulimu okusasula oluusi aba akagudde. Bayinza okuwa 5 oba 100. Esente entuufu ezikusasula oba ozze kwetunda wali eri bwe bakikola. Mufubutuke ne mugamba nti ku kazinga wali amabaala, mugende mukole, muba mugenze ku birala. Weetegereze firimu eno. Kayungirizi bamuwa ssente, kwata airtime, fuba okulaba ng'oba balemesa bali. Kati ndowooza olengera ono ye tebamucunga, tebamuyawula, ebbaala yagirabirira nga bukyenkya. Kaakati mu kukyenkya wankoze bubi, siina bubi bwe nakoze, lwakuba just wansanze nga kikwegana, wankutte ofugaadi. Namugaa munange wansanza nti akagere nkakonye, nadde maze okugaaya ennyaanya. Ndayira amazima gennyini, ono yali bamukudde mu bbaala, yagenze okulya emmere teyakomyewo. Nenzitofa, I am still with you. She still with me. Ate ngaakase nedda, tofaayo, nze ŋŋenda kuba nzija ewuwo, nja kukulaba. Naye kale ninamu obwetaavu, njagala genda kukola shopping. Omukazi akikugamba ekyo ekigambo, ayagala genda ku shopping, naye kale ayagalayo ekyemisana. Yasabye ekyego, njagalayo ekyemisana. Naawe mbadde ninamu 7, ava kusomba nku, bamutumye. Ereka gwe naawe omanyi osaaga nnyo. Kati olwo 7 lugenda kukola ki? Najjayo babbi. Nze nedda, leeta ne zino sente. Nze nagaato mpanga sente z'emmere notampeerako kyakunywa. Oyagala emmere entugo, oyagala onsange nga nfudde, oba onooyagala mufu mufu gwe oyagala? Oyagala nnyo emirambo. Ye kwegamba ojaga mirambo, sijagala nedda. Nze tompa binusu bimbutula, kyusa ku ssente lala. Nze ne zino nzikuddiza, oba toyagala kumpa zakunywa, sinagalya mmere n'entuga nezo nzikuddiza. Musajja atuba mutumye enku, sente z'enku aziwaddeyo. Bannange, omukazi bamuteekamu kirungo ki? Omuntu nga buli wakutunulira akuba. Kati ye ku kano kannabukalu kwafiira oba ensulo zaafa. Atakamata shi katali yawubi barankamase, ojja kutya. Ate wena ofuna sente, nefuna sente nkozesa akalala, ojja kunyiga. Kati oli awo nkugamba ebigambo byange, tofaayo, nkugamba n'enviiri zikaddiye. Ate saagala abasajja alala bampe sente nkole enviiri. Bwe naatandika okukola enviiri ng'ogamba bampadde sente era nayenza ate nga gwe gwenje ako kokka. Ono enku ajja nazitunda ebbali aleete sente. Abakazi balina obutego, emitego gya walumbe. Weetegereze. Gwe tofaayo, nze nzijja naye gwe linda ntereere. Mbu nno yalumye ennyaanya. Otegedde? Tugenda ffenna ewaka. N'amugaa tofeewe naamala okutereera. Naye kati kidepo, kidepo yakyankalanyemu kidepo. Ah, ah. Kidepo lwaki omwana ono naye annimba buli lunaku agamba kidepo yavuludde? Kati bye biki ebyo kunnimba? Leka nsooke ntwale enku za maama Jazi, naye amagoba agenze nago. Kaakati tugenda okuddako eno firimu etandise engeri gye bali abaami. Ono akojowa ayimiridde, agenda maaso, ali mukojowa, akojowa ayimiridde munono y'abakyala. Omukazi akojowa ali wansi ono wuuno bannanga ajjayo embala basabiringanya masekati g'ekibuga Kampala. Ogenda okwetegereza ali mukojowa, kumbe maneja ajja ayingira, ogenda otuuka mu kikwe fudde ate amutomeza effumu mu lubaale. Ntegwe jangu wano, yamugoba emisinde. Oli ku kyalabye agenda twala lugambo, tolina gyotwala lugambo. Maama jankubuulire, maama kyendabe sikirabanga, sikirabanga. Yamala akyogera, jangu nange nkirabye nkyogere. Kiki maama bannange kino kyetwaleeta kiki? Bano abaana ab'obuwala si bawala. Omwana ajjayo atya embalasaasa mu masaka kigamukarakasa wa kitege, omwana n'alyoka ajjayo misota myerere misota kiki abojja omwana musajja. Naye gwe naawe nkumanya olwana nnyo entalo. Buli mukozi gwe tuleeta n'omukowa omuwaayiriza wano. Wagamba nakandi mbu nno simanyi musezi, n'ogamba simanyi wamukwata n'ekitambo wakiraba otya? Kati ogyeyo bano mbu simanyi oli omuwala, ebyo ebyana ebito ebiwala by'olaba. Namugamba munange maama nkubuulidde, saagala ogambe mbu sigambye. Ndeke kankwesonyiwe. Nze kasita nkubuulidde gwamanyi. Nze muwalawo maama. Gakulemye okwesiga nze akubuulira. Si bawala. Bano kyolina okumanya nti si bawala. Yamugamba nti bano si bawala. Wemba okola nga Kati ndi mukola bintu byange, okukola nkola onnemesa. Saagala, saagala bintu ebyo. Efirimu egenda mu maaso. Ekibuuzo kiri nti biggwerawa? Weetegereze, tunuulira. Kaakati abadde agenze ku kuwaaba, naye ekyo tekikkirizika ku muntu yenna. Asi leeta olugambo lwo. Twakulabye gwe muwana gwe, twakulabirawo ate twakulaba ku mimwa gy'olebera. Lindako tukole nga luli ate nedda, tukole nga luli amutuze. Lindako, tokola nga luli. Juzi watuga omukasajja n'avulula ekyenda, noono oyagala mujja mu kabengo tomuyiza kabwe. Tereera, tereera. Ono olwawulira nti balina gwe batuga wiiki ewedde, yamanya yaddako. Jangu wano gwe mukazi gwe, tomutuga ono. Ndaba si wakutuga ono, asobola osirika. Obawulira bayaye bagezi bazi. Wamma gwe ekikwatagana ku ffe kyoba olabye nedda. Ono alabika wa lugambo, oli asudiya. Nze ngenda mutuga tumuwone nga bwe twawona luli, kuba ndaba afaananamu Kaweesa. Kaweesa yalina olugambo ne tumutuga. Nedda, talina lugambo, afazaali tetumuteme nga Yoswa, tujja mutema nga Yoswa. Naye nze ndaba nga atalina lugambo. Gwolaba aluyina ono omuwala talina lugambo, mpozi nga n'aluyigako ffe. Sirina kye ŋŋenda kuyiga. Tukulaba nga dduka. Ono akutte mu bulago bamukangakanga. Sirikawo nyamanzayi kama unataka kuogera, unataka ogera, unataka ongea. Naga singa onoogezaako okukola ensobi tukuse ensobi yonna gy'okola owedde. Sijja kwogera, sijja kwogera maama. Oyo ndaba nga alina olugambo. Nkoze bubi. Laba yali tamanyi kutta, bwatunula atandise okutunulanga esayidi y'ejjambiya. Nja kumutema nze, nandimutemye nekigwa kato yajja tuwaabira. Takyagala byakuduga. Laba omutemu, laba entunula gundi gwe otandise okutyatya neeno gye twakajja tetunafuna emi. Olaba entunula ono ate nga yakambuwala nnyo. Oyo tomutta naawe, oyo omukanga n'atayogera. Tetusobola kukola butemu eri, twavayo ku attempted murder. Agamba abantu. Twali tumuse naye ono agenda twala olugambo. Kino kye tuliko omusango gwa naggomola, okwefuula kye tutali. Kusalirako ekisiki. Nedda, eri kye twali tugezaako okukola omuntu, afazaali batuteeseza eri bakusibayo emyaka mitono, naye kati wa Mpuliza. Ogenda kuleeta obuzibu. Kaakati oyinza okugamba omuntu toyogera, naye olugambo ne lutagga kwongira gwe n'abakyala owaffe nojja otukola ekintu ekyo. Kintu ki? Oyinza kuba gwe n'otu- N'abakyala tosobola tukola bwotyo nga tukubeereddewo, tukoze emirimu gyemikyafu, n'olyoka otuleetera ebivubuka mu bbala ng'obyambaza sikaati nyini, tugwa amatu, n'obisiiga ebizigo, n'obyerusa, n'obikola skin treatment. Naye bannange musaaga nnyo. Nantebe kyogamba. Nantebe, totandika kutulimba. Nantebe, tosobola tugamba mbu tokimanyiiko. Bano abasajja gwe babaleese, ndayira mannya gakala okufiira no ekyo kyangu. Tugenda kutemera ebivubuka byo era tugenda kubisala amadde tubigaleetere wano olyoka okitegeere nti no waliwo. Baludde sente zaffe. Bagenda bana abaana no kati mugabasala omuntu amale mugenda gandeetera. Muve mu bintu by'omuzannyo, temuzannyazannya mutyo okuyisa kuzannya. Twala twatwatwatwala eri bavubuka, munoonya mboozi, sirina budde. Bw'obanga oli mu kutwejjako nga ekyo kyosazeewo okole ekyo, kale genda eri naawe. Muveewo omuzannyo, twala eri. Efirimu yiino egenda mu maaso, weetegereze, tunulira. Mukula mu kamwa natakita. Yalabanga abantu abatandise omumanyira, ate nga yali yakuwa ebintu by'okumumanyira. Efirimu egenda maaso, tunulira, njagala olabe. Kakati munnange, oluvannyuma lw'akaseera tuba tuli awo nga waliwo ate abakulu abayingiddewo. Nyabo, aro we simama hapa, lakini kama wewe unakwenda wapi? Kyetugamba we have come to this village, I mean the island. We have issues. We're looking for some people who have committed serious crimes from where they had been. Okitegedde? Kati twagala kuba nakani oba twagala kumanya, tuli mu kunoonyereza. You see, if we are the military investigators, we are looking for both of them. Have you seen one of these faces here? Look properly. Are you seeing it? I'm seeing it, but it's kind of one of those faces, but it doesn't look like I've met this. Onaye ninga oba they look like I've met them before, but I'm not so sure. She's not so certain about what she's saying, so tamanyi kuba abantu bafaanagana bannaabwe kya bulijjo, tobamanyi nedde. Bano ndabanga kuba bali bakyala naye babafaana. Ah, simanyi oba beebo. Abantu bafaanagana, nyinza okuleka tulabe kuba n'embazi ezo no Nabukalu ngaamufaanana nnyo. Beebo, mbalaba beebo. They look alike. Why are they looking alike? Weetegereze firimu. Kaakati nno akazinga katandise oggaga, akazinga katandise oggaga. Bannange. Omuntu agenda kukola atya? Ekikulu opapanya ate oyakanya nkulabye olaba obadde ogenda okutta omuntu. Kati majje ge gatunoonya, babanoonyeza attempted murder. Lwaki poliisi oba gavumenti, munnamateeka yenna yandibadde afaayo nnyo omuntu yenna ayagala okuzza omusango gw'obutemu, oba tosse naye oba ogezezzaako. Kati ng'ebyo bitadde ebbali, abakyala batabuse ku kyalo kuba ebivubuka bino babadde tebamanyi nti bivubuka bikuula babba baabwe n'abaami banyiivu nnyo okuba ndi bakuuliddwa abasajja nga bayita bakazi babalabye baabo ne babasimbako, mujja tuweza ffe, mutudiza zaffe, mugenda ffa miggo. Abakazi banyiivu nnyo kuba ewaabwe ewaka badde babalekera sente za mukene. Abayaye, nze nja kulinnya ono mu kudduka wiigi egudde. Bannange, Abasajja baagala otuleepinga. Wangi bawala kiki? Abantu abamu bangu bakudiikibwa, abantu abamu bangu bakudiika. Abasajja bali eri baagala tulepinga. They want to rape us, they wanna rape us. Please help us. If it's possible, please help us. We help you. Naye mbawala mwe namwe temulabika ng'abawala abali legit. Lino ebbere nga likunkumuka bannange. Please help us, they want to rape us. Help us please. If you are the officers of the law, you look like officers of the law, can you please save us from the turmoil? Gwe kakati you are in the turmoil as well as we are. Kozi oli wakuno e najja omwaka gumu ebiri emabega. Byebiki ebyo bababuuza oba baakuno mbu bajja omwaka gumu ebiri emabega. Laba, laba, laba obuyaye. Bano mubamanyi? Ah, tetubalaba, Kumbe bebbo bennyini ase tetubamanyi. Kati bano ono awulira livansi etandise okuvuuma, awulira livansi etandise okuvuuma, awulira ebuguma. Kibooko zimeyingiya ogenda okwetegeza. Katulabe ono yawulira nga awedde abasajja natuka naye mwani badde munoonyezaako side eri oba mututwale. Tetwagala batwalayo. We anyone take you there. Please go for yourself. Go and look for them. Go and look for them. They are not here. They are at the other side of the island. Olengera ekibawonya balina amabeere beesiize. Ha! Kati ate ono bw'atya ayinza okwogera kyova ono amusotta oli ayagala kwogera, ayagala kuwoza banaye mutusonyiwe tetwagenderera. Wakyogerera jeka eba eruma. Mutusonyiwe tetwagenderera. Ali wansi omuka gumuweddeko ayagala kwogera anti omulaba. Bannange abantu bano tubanoonya. Gavumenti yataddeko miliyoni 10. Wulira firimu, miliyoni 10. Bwe muba mwabalabyeko mwogere. Bwe muba mwe mubeekwatidde miliyoni 10 bwe tubayambako tugabana. Nedda mugende munoonyezeeko eri nga naffe wetunoonya. Kumbe bebbo. Kati weewaayo otya owangule 10? Weewaayo otya owangule mili? Duka tuve wano. Wongedde ogaga, wongedde ogaga, wongedde ogaga. Ababanoonya babanoonya. Abayayi bakuttewa? Bakutte kibooko, bakutte amasanso. Aro simama wewe, simamisha sauti yako, lakini kama ye munalekana mumulekana kwa nyisuji a lot of noise. Aro, calm down, calm down. Iwe mushiza hane tujja okubashongoza, tujja okubashongoza. Kiki kubanga Military police. Tubayambe nabo. Kaakati twagala tuyambe, tuyambagane. Yamba poliisi, poliisi ekuyamba. Endulu yakimunoonya babbi kuba naffe tulina be tunoonya. Tusobola obayambako okukwata ababbi bammwe naye nga nammwe musoose ne mutuyamba. Tulina be tunoonya baava Kampala eyo era abantu bano bafaanana bati. Ogamba oli Ogenda okweregereza. Avudde Kampala. Ffe tuli b'e Kampala. Poliisi. Era tuvudde mu department eya security. We are here to resolve matters. We have issues of these two runners. Ya. So batugambye baddukira eno. Ze tuze tubano. We are looking for them. We want to take them to book. Ogenda okwetegereza bannange akavubuka bulijjo kesiga ekizigo ne kafaanana. Oh, obwo butwatubbye. Waliwo gwe babbye kumirye, waliwo gwe babba sente z'enkwaleseko ekibajja ajja kwasa omunyazi ozanya n'okuzanya ekiri wano. Bwatubbye obwo bwe basinga okuula naawe obanga omuloge omusajja okulibwa ota musajja muno gwe oba tomulaba nti tabigula. Mukakane. N'akalala kaakano byebyo byebyo byennyini. Ekyo mbadde nga nkiraba ne ŋŋamba ekiwala ekibigula nnyini ekyolususu kumbe kinyazi byatubba dda. Firimu yiino. Mbadde mmanyi. Ono ye kyamuweddeko abavubuka babadde alaba kumbe bulijjo bajjama. Bakazi nga basajja kati ono omukazi bannange tetuddamu genda mu bbaala n'abakyala. Lwaki atuyita mu bbaala ye ate najja ng'atereddeyo bijjama ng'abiyita ebikazi? Eh? Olaba bw'ojja ogwa mu kituubagiro ky'emicungwa n'ojja onoga emicungwa, baba bakutadde bubi. Bano abalinamu emize egy'obwangu ayinza okukuleepinga, kumba aleepinga musajja munne. Nga bebo bennyini bwe Efirimu egenda maaso. Ekibuuzo kiri nti biggwera wa? Twagala kumanya wa gye biggwera. Weetegereze sineema. Bawala abo nga beekweka. Weetegereze sineema. Soka twetegereze bwira. Ng'amugamba sooka olabe. Naye nga aye bano bantu Yamugaa sooka olabe. Bano balenzi. Obalaba bano abantu balenzi, bano balenzi. N'oli omwana. Balenzi. Afande, afande. N'oli omulala tulabe. Abaana bulijjo babadde beefudde bawala. Temutuliisa nammwe, oba tunaagoba omuntu mugobe, temutuzaana. Omusajja ebitulu byenene bulomansinga, kumbe bulijjo olomansinga musajja muno. Wulire nawe nakulomansinga, kulomansinga oyinza okugwa mu misumaali. Banaye abawa twafudde. Bannange. Beba. Ono yawulira ng'afa kuba be bawala be balese ne badduka. Obwo obusajja. Obwo obusajja obwo bwebwo. Ate nze nalabire waliwo akayina entumbwe ne ŋŋamba, munange, akawala akasiba entumbwe kiki? Kumbe ennaku zino manyi obuwala bukolakola nnyo gym, nalowooza ntumbwe ya gym. Mukola. Kati ekiriwo, Tubanoonye. Tugende tunoonye abantu bano. Eh. Sasa twende tutatafuta hii takubali, tutalipa hii jeki, tutapeleka huyo mpaka kwa mabusu. Firimu yino kati n'abakyala ono omanyi munnabyabufuzi, bannabyabufuzi be bantu abamira amazima n'akweka obulimba. Kati bano we badduka batuukira banna abakyala, kyekigenda maaso mujje akitegedde abantu babanoonya, wabula bano baaliko si muzannyo. Byempulira bwe babanoonyeza bituufu. Ha, n'abakyala laba kiri ekitunule ekituufu, tuli basajja, otuwaddeyo siika naawe. Wabula okubeera kwaffe okw'abasajja kwa nsonga, kuba twayefudde abakazi nga tulina ekyatulese. Ffe tuli ba yagambisa, ffe tuli ba serious side, serious obatemegedde abo. Kati aba serious side, we are the impropriators of the inauguration of ability whereby you can inauguration interpreter the intermediation of the radiator. Tamanyi luzungu. N'abakyala awulira wano boogera oluzungu lugumu, kirabika aba river CID lwe boogera. Kati twagala kwerabisa nnyo kuba twajja wano nga tulina omulimu gwe tuliko ogw'obukesi obuki obukulu, Gavumenti yaffe kati kuba tukimanyi mu gavumenti mulimu abantu abakyamu, era twagenza okwetegereza abantu abo be bano era abazze. Kati baatuguddemu nti twali tubaketta, baagala tutta. Okitegedde? We are the embeggars. Jjukira gwe babigamba tayagala naye kuva mu buyinza. Kati afazaali asupportinga crime naye ng'akimanyi nti basupportinga kasita gavumenti emwagala. Kati singa mweŋŋambirawo nti muli ba gavumenti ne tukolaganiramu. N'abakyala ayase ayase alowooza alina bambega, kumbe laba amaaso. Nze ate nze ndi oba Ono mbu general mu ba crime investigator department erimu ebitege. Kati obona ali wansi wa Ono yanzirira ye superintendent of the vice ki the vice gundi deputy is the vice deputy. Singa bategeera nti tuli wano. Kati tetwagala bamanye nti tuli wano, wabula kyogenda okukola, Nzabye kujja kuba ogenda kulabika nti otuwayo sente, kuba kati engeri gyekiri okuyamba mbega wa gavumenti oba osasulwa bwongerwa, tufunireyo ka sente miliyoni 1.2 kitundu, tulabe engeri gye tugenda maaso okulaba nga tuva wano tumalirize omusango guno. We tuddirayo eri okutwala alipoota. Bakama baffe bagenda kujja bakuuma, era gwe ogenda kudda ne ku bonna abakyala. Tebagenda kukkiriza muntu yenna ajja okwesimbako. Wakadde. Bamukubye. Ffe sooka otuwa akakadde tube wanga tuge. Bagenda Bamugiisizza. Sente akkiriza obbawa. Otuwa sente. Efirimu egenda maaso. Okakana biki? Ogenda kunfa. Gwegwegwe aleeta obuzibu. Ndi mu kuzimba muntu, okankana, okankana, wakakankana, okankana. Ojja kutuleeteza omukazi okakasa anona kisente ringizaayo. Ayinza okugamba leeta sente, kumba aleeta kibooko. Sente zo. Sente bw'azituwa tuve kazinga. Kikazi kyattu, kimaama kyattu bambi. Singa wadde weku. Nga kijja ki kati sente mutwale n'ensawo engeri gye mugaye. You are going to protect me, you take the all money. Wakati okuyamba gavumenti nange eba ennyamba kogambye okunywereza mu buyinza. Kale tugenda kudda, tokyerabira, we are the riverside side. We are, I am the general in investigation. Agenda kuba I want you to be safe in that you can come back and rescue me from this gorillas. Okikoze. Don't move, don't forget that you have done it. Era we are behind you, we are behind you. Oh, baneewulira amaanyi g'obuwanguzi. Kaakati sente azibbye. Bazitera kusiba. Wuuyo. Ah, kati balinamu akakadde yonna gye balaga ke banaatandikirako. Ensi nnene, okola eri amanyanga ne bakutegeera n'oddukira ewalala. Kati ali wano ono alowooza, naye lwaki akantu kano sikatuga? Wakati miliyoni gye batuwadde aba akyayogeranga kaakano tufune eryato litujja wano. Ngifunye. Naye eryato Tugende. Kyensaba bino tubiveemu. Nze njagala bino tubiviiremu ddala, tutandike obulamu obulala, tubonebone ng'abasajja oba Katonda kye yatuwa, kuba buli woogaana obonaabona ng'omusajja ogwa mu bizibu. Katonda yatugaa kubonaabona tukudduka. Nkulowooza kyakola. Okola kikwe nti nkyalowooza, olowooza. Endowooza. Gwe tobanga olowooza kyendowooza, olowooza ki? Tekibanga kyendo. Tobanga kyendowooza kyolowooza, olowooza ki? Ompita mandwa nti njogerera ku mutwe gwo. 10 million. N'agamba abasajja bagaye bagaba 10 million okwata abatemu. Senga tompaayo, tobanga pulani yo yakumpaayo. Omanyi okubanga teyeesiga munne, ate munne yamugamba ye ku kyesente at least ajjawo ekimusiikiriza. Olwokuba nawawudde 10 million. 10 million enaawe kuloga waziwulidde. Kati oyagala kumpaayo, buli omu teyeesiga munne. Oyagala ompeyo, lekafunye emimwa, oyagala ompeyo 10 million, oyagala kumpaayo. Okusurvivinga nga gwe. Ssebo. Ddeyo. Abantu Nkumanyi gwe, tosobola kuwonawo bw'ompaayo ne bantwala. Tosobola kuwonawo bwesiri kubanga tolina magezi. Amagezi yenze nkutegerera. Kati n'olwensonga eyo, yo ddiru oba ogibala nfu. 10 million otunda muno ne bazikuwa gwe n'ogenda. N'okwewaayo. Naye okimanyi nti woowaayo munno naawe oba weewaddeyo. Ate komya. Kati oli alinamu ku magezi, muyaaye, mukulumpanya, mubanda, mubbi. Yangwa tuve wano kaakati. Maama, mbadde ndiga gy'oli mukwano. Ono abadde ajja wa maama. Obadde ki? Kiki ate? Wange. Sente zaffe baziguze. Sente bazitutte. Ani azitutte? Bali abasajja baffe. Sente bazibbye abasajja. Bonna sizira. Ono sente ze yakoze jjo teziriiwo. Twakoze. Ate ono abongedde akakadde. Sente bazitutte batya? Naabwe tetusuubula ebirala, tonkubya pressure, leka sente. Bannange, sente waki oba ozireka mu safe? Abasajja sente bagenze kasooka olowoozeze bakudde abasajja ku kyalo kuno, bababbi babamazeewo, sente bagenze neza n'abakyala. Bamuwadde abawadde akakadde. Bulijjo wakawate sente. Naga sente zegendereze, sente tozegendereza. Lwaki tewegendereza sente? Mwana gwe, tonsonga namu. Kyala bintu nabyakubaawo nsonga mu ng'oŋŋamba gulabe. Lwaki? Ogwana tegwegendereza yala kunzisa bwavu, gino emyaka gifa obwavu. Owe maama yaye nfudde nze kuteeka musiru mu bwa maneja, onzise mulaba ogutwe nekiseka tekibanga nakyo kimukubye. Muli. Bulijjo Nakugamba nti bali basajja ntasobolwa. Ng'owakana nange kaneesasule. Kaakati no kirabika sente naye alina zayeezibise n'amukubisa pressure. Kati bugenda okukyenkya n'abakyala. Tuweza buli wamu, enkuba etukubye tusa. Yataddeko abanoonya abasajja naye nga babalaba. Soboka. Bali bamulimbye nti bambega. Buli kifo kyonna kyonna abaana. N'agamba abaana mulina obbanoonya we bali, banzibye. Tetufubye naye tulaba enkuba etukubira bwereere. Abaana abo singa balabi. Yamugaa singa tetufuna baana abo mu budde. Nanyini kizinga kino naye oyinza kuvaako. Ha? Wakivaako, nkubuulira. Ekizinga agenda kimugobako ate n'abakyala ono bw'omunyiiza akutunuuliza magombe kufa. Otyanga omuntu akangakanga banne n'okufa ng'olowooza nti ye ku nsi alimalako myaka 2. Baana nga tebalabi. Tosobola kumalako bya myaka 2. Uganda soboka kagenda kukwata. N'abakyala ebintu byamutabukako. Kati mu kuva eyo ofunye naye munzijemu bano balimba buli omu. Kati balina omwana bamutumya ekisumuluzo ky'eryato lya taata we, bamutumya ekisumuluzo ky'eryato lya taata we. Tusoboka jjawo netukukusa nga tali. Kati ffe tugenda kugira akaato kali ludda wanti wali kuba katwagala genda beefuula mbuba ne bamuwaayo ebbiri ate omwana omutaano ali agala ki? Eryato baliguze 2000. Kati badduka ne basooka bayingira eryato sibalyanguwa. Omanye eryato teritandika nga piki naye lino eryenkasi bakatutta akaato. Omwana abawadde lyankasi ono naagatya tamanyi oba munne yali avuze ku lyato. Abaana bano nga bakwata lyato akazinga bamaze okukakolako ebikolobero babbye bantu b'abandi nga bavuga lya olaba emiswaswangula egiwedde emirimu. Ono n'ayongerako enkasi ey'engalo tebalina gafa munnange nga bavuga babe nga bakwata ekkubo okuva wano nga bavugira ddala ate ku nnyanja okwo kubeera ebizinga ebadde kyotali kitundu kyakubiri. Tubaagala nnyo. Bagenze batwale ebikolobero ewalala. Mukama Katonda abankuumire.